Lino eddagala baliyita Musiba Nnyiriri. Nga woli woli ati no Musiba Nnyiriri. Likola ku bintu bingi nga wengendo kunyonyola. Muganda wange mkotandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansi wali rodede mu magezi. Musibye mutaba wala bange ne batabani bange. Era bobanga oli mpya ku channel yange eno. Nkusaba subscribing channel yange eno. Era bwe bange kunyumidde jishiyalingire ku mikwano jo. Baganda baffe tugenda soma Musiba Nnyiriri. Kuba bagamba obwavu mpologoma. Bukugoba bwomu. Tabugenda kugoba na muganda wo. Banji kuffe tukola business nenga tetuzimanyi. Abalala batusomera ne batugamba tino business eno ekola nnyo kyokka gwe n'ogiyingira mu neegaana. Waliwo baganda bange abali ku kyeyo nga okola ssente zo mu bugubi obw'ekitalo. Ne wajja e Kampala olina gamba boutique ekola ssente mpya n'enkadde. Noteekawo ssente oba noteekamu ssente mu boutique. Boutique n'ekusala. Obwo kyayinawo obusente bw'obutono ne bagamba ate abantu batebalidde mmere ekalwerwe bitooke by'ebigwa. Abantu nga balya mmere n'ogamba kyo kituufu abantu bano bonna bonna we mba ntadde wano ka restaurant tebasobola kubeera nga balya emmere. N'ogiteekawo wallahi ne babeera nga tebagiridde. Weerabira tino business bagiganga. Bw'obanga oyagala bakasitoma nga tunatandika kukola business weetaaga eddagala erigenda okuleeta bakasitoma. Tufune Musiba Nnyiriri. Onoofuna Musiba Nnyiriri ono ogenda teekako bukumbu ofune ne nabugira. Bw'omala ofuna nabugira ofune oluyito. Bw'omala okufuna oluyito ofune ne kasambandege. Bw'omala ofuna kasambandege muganda wange. Ogenda kungattiramu akasaguzi. Muganda wange obifuule ensaano oba obisaleesale ofune olujjo. Obinyookeze naye nkutaddemu omuzigo omuganda. Ogambe njagala mwenna abebule n'ebweya Musiba Nnyiriri nga mujja mwebugira okugula ebintu byange bino okuba okugula emmere yange eno oba okugula ebintu byange kiri nti otunda. Niwe obeera nga otunda oba nga weekolera jijjo ng'ezi ennaku zino. Ng'era omukazi weeryamu naye ng'oyagala abasajja bajje bagula ebintu byo. Osobola okugamba njagala Musiba Nnyiriri mujje mugule emmaali yange eno gye ntunda. Si mu bubi ate si kivve kuba otunda bibyo. Muganda wange funa akajjo otegeko omuzigo omuganda ofukamire bulungi ogambe njagala Musiba Nnyiriri abeebule n'ebweya mujje nga mwebugira bwebugizi era mujje nga musambira waggulu ng'endege. Njagala mujje mugula ebintu byange bino era njagala kubimazaawo bajja kubigula. Kiriza gana. Nze nganza omusajja gwe bayita kansewa. Ntunda kye nsobola okugamba. Ntunda nkiddamu olw'ensonga. Baganji bagamba tino kansewa nseera. Neegula tino singa mbadde siseera oba singa mbadde situnda. Oza singa sasebeyi kuba ekintu obanga otunda poloti miliyoni kumi. Ne bagamba guzi ne babula omwaka mulamba kitegeeza ogenda giteeka ku musanvu era babule wano giteeka ku ttaano mwesaana era ofuna abaguzi. So eddagala lyange ezo ssente zendigamba zezo tewerabira. Ntunda eddagala ly'amanyi g'ekisajja, ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala, amazzi g'ekikyala nabagamba ziba ennaku bbiri ng'esamulanga mu Nyarwanda, ntunda ebizigo ebyerusa, ntunda ebizigo ebitereeza feesi ebyannakyo, ntunda ebizigo ebitereeza obugalo buno obwakona. N'obeera omukazi ng'onyirira naye ng'olinyange yakutte mmanda, mwannyinaze tugula ebizigo. Muganda ntunda eddagala ly'okuweebwa era ntunda eddagala lya supalooko, ntunda eddagala likomyawo abaagalwa nga baatukyawa ziba ennaku mmeka, ziba ennaku mukaaga zokka. Ntunda eddagala eritereeza akabina ne feesi, ntunda eddagala eritereejako mugaba eritereeza ebbeere eryagwa abaskin fully into the bedroom issues akume atakumi na mpera.